Taata ng'omwoyo atuuse, ye wabeera w'enjawulo. Taata ng'omwoyo atuuse, ye wabeera w'enjawulo. Omwoyo atuuse. Yes, hallelujah, hallelujah. Abooluganda Mukama yeebazibwe. Mwasuze mutya era mwasiibye mutya? Kansubire nti nno ffenna tuli bulungi. Mugamba ki eyo? Mbaaniriza ano ku Mumbejja wa Yesu, Lift Up Your Faith Altar, nga nze abaweereza yenze Omumbejja wa Yesu NKSM. Yes, nebaza Mukama nti annonze nzije njogereko eri abatukuvu be. Si lwa maanyi, si lwa buyinza, naye lw'ekisa ngulumiza Mukama. Olunaku olwaleero lw'abasingoozi n'abafumbo. Eh, mbaniriza kati teri adduka oba oli mufumbo oba oli lusingo, eh, nkwetaaga wano eno owulire ebigambo bino Mukama by'atutumidde olunaku olwaleero. Haleluya. Yes, omupya nsanyusa okukulaba noba owembeefu nkusaba ofune obutuuze ofune akatebe awo ku mwanjo. Akatebe okafuna otya? Olowuliriza obubaka obuliko nokomentinga ne likinga oluvannyuma no subscribinga. Akatebe wokafunira we wano kukoona ku notification bell, waliwo akade awo kale wokakoonamu kaleetera abantu ebintu bisatu nti olwo kati okoonako kasookera ddala akade. Buli notification buli wenaateekangayo vidiyo gwogenda osooka nga ogifuna mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. So topowa, tokoowa kuneegattako buli lunaku, tuweereze Mukama kubanga obwakabaka bw'eggulu bwagalibwa. Ensi, ebyensi tubikoze nnyo naye n'ebyomu ggulu bitwetaagisa. So tugende maaso tukowole omwoyo omutukuvu, omwoyo wa Mukama Taata. Tukwaniriza Kabaka wange, tukwaniriza omusumba omulungi. Jangu otwale obufuzi muffe, temuli magezi era temuli maanyi, naye gwe Katonda akola ebyekisa, akola ebyenjawulo. Tukwaniriza, jangu ofuge mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Jjawo okutegeera kwaffe, ojje owamba amagezi gaffe. Ekigambo kyo Taata leka kigwe ku ttaka eggimu mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Taata tusaasire watutambudde obubi mukwano gwange, kuba tukimanyi tutuula wali kibi, naye tefe tujjudde ekibi. Kati tusaba otuyamba otusaasire otuggyeyo eyo yonna yonna omubi sitaani gye yandibadde atuteeka mu kibi, obutakuganya kutuliisa mmere ya mwoyo mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Twekeka wansi w'endagaano omusaayi gwa Yesu, omuntu waffe ow'omunda tumutukuza n'omusaayi gwo mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Haleluya. Yes, olunaku olwaleero tugenda tutambulirako mu Zabbuli essuula ya 7. Tugenda tutandika n'olunyiriri olusooka. Wagamba watya? Ayi Mukama Katonda wange, neesize ggwe, ondokole eri abo bonna abangoba abango abangoba omponye. Haleluya. Olunaku olwaleero tuyite Mukama atumwesige. Haleluya. Ayi Mukama Katonda wange, neesiga ggwe. Kati gwe muganda wange obadde weesiga ani? Singo obadde weesiga ani mu kufuna omwami wo oba omukyala wo? Obadde weesiga ani mukwano gwange? Dawudi atugamba nti neesiga ggwe. Kati naawe olwaleero mugambe Mukama, njagala nkwesige mu mbeera y'obwa singo, nzijeyo mu mbeera, haleluya, ey'okuba nga obufumbo bwange tebutereera, omwami wange yatakula, omwami wange yabeera kino, omwami wange kino, nze mbuliddwa omwana, nze nkoze kino. Haleluya. Ye omugambe Mukama, nkwesize ggwe mu bufumbo bwange, nkwetaaga, gwanoonya omwana. Mukama agenda kubeererawo, ajja kuwonya, ondokole eri abo bonna abangoba, omponye. Byonna ebibadde bitulemesa baganda bange okubotola okugenda mu maaso, ebibadde bitulemesa okufumbirwa, ebibadde bitulemesa okubeera okunywerera mu bufumbo bwaffe, tukaabirire Mukama atulokole, abituwonye. Oleme olunyiriri olwokubiri ne lugamba oleme okuntagula, aleme okuntagula ta, okuntagula emmeeme yange ng'empologoma. Haleluya. Aleme okuntaagula emmeeme yange ng'empologoma, okugitaagulataagula nga tewali anamponya. Haleluya! Bigambo bingi by'owulidde, naye olwaleero ogamba Mukama, Mukama omponye, onyambe. Emmeeme yange erimu okutaagula twagula bingi bye tuwulidde, bakusekeredde, gwe tozaala, bakukoze buli kimu, naye tukaabirire Mukama olwaleero akunyweze. Ne bw'owulira kigambo ki nga tolina kikuvaako, nga tolina emmeeme yo nga nywevu, obwesige bwe buli Mukama, Mukama Katonda wo. Mwesige nga ne we boogera ki, omusajja oyo takusaanira. Yes, Mukama Katonda ye ayogera atya? Tulifumbirwa. Gw'oyogedde, naye ate Katonda agamba ki? Bw'aba ŋŋambye nti ajja kumpa omubeezi, kati ggwe omwana w'omuntu oyogera ng'ani? Ng'ani? Tolizaala ng'ani? Ggwe ayogera nti sirizaala. Haleluya! Wulira nga olwaleero owaayo emmeeme yo eri Mukama, omuyite, muyite olwaleero, tagenda kuleka. Mwesige, toggwaamu ssuubi, towanika. Lwaki owanika nga tonatuuka myaka 60 gye yatugambako nti ow'emyaka 60 y'aba nnamwandu? Gwe nnamwandu eyafiiriddwa gwe afiiriddwa omukyala, afiiriddwa omwami, weegamba nti nze ndi nnamwandu. Tonnaba nnamwandu, emyaka gyo teginnatuuka mu eryussa, tonatuuka kuba nnamwandu. Namwandu yatugamba, Bayibuli etugamba etandikira ku myaka 60 oba mu meka, naye nga 60 plus oba ofiiriddwa. Yes, omwami omulala waali. Wa Mukama chance, mwesige. Omwami takola, yes, weesige Mukama, agenda kuggulawo oluggi. Abooluganda, tuyimuse okukkiriza kwaffe nti buli kimu mu Mukama kisoboka. Tuyimuse okukkiriza kwaffe nti bwe tumuyita ayitaba, talemererwa. Gwe lwaki mu kaseera kano atali gamba nti gwe ogenda okukola ku nsonga, lwaki olemererwa mu kadde kano ng'ate Mukama ye tannalemererwa, tannakwegaana, tannakoowa, tannakugoba mu maaso ge? Abampeera omukisa Mukama, tugende mu maaso ge. Teekateeka emmeeme yo, wulira nga ogifuka gy'ali olwaleero. Omuwe bwesige mu bulamu bwo, omuwe obwesige mu bufumbo bwo, singa omuwe obwesige ku mwami gw'agenda okuwa. Haleluya! Toganya kukkiriza mubi kutaagulataagula mmeeme yo. Mugambe Mukama, nyweza ebigambo byonna ebyogerwa olwaleero, ebinjogerwako, ebibadde binvumibwa byonna. Mukama taata, nyweza nnemenga okubiwulira, mpulire ggwe, obwesige bwange mbutadde mu ggwe. Haleluya! Ti Mukama neesiga ggwe, ankuuma nnyimusa ku lwazi, engabo yange Yesu, omubeezi yampa amaanyi, ankuuma eri abanumba mu makubo, eri abanumba, eri ggwe atuula mu ggulu, nnyimusa amaaso gange. Mukama neesiga ggwe, ankuuma nnyimusa ku lwazi, engabo yange Yesu, omubeezi yampa amaanyi, ankuuma eri abanumba makubo, eri abanswamye, eri ggwe atuula mu ggulu, nnyimusa amaaso gange, ennyimusa amaaso gange. Katonda Kitaffe, Katonda Omwana, Katonda Omwoyo Omutukuvu, Taata tukwaniriza kabite wange, tukwaniriza omusumba omulungi. Jangu otwale obufuzi muffe tetusobola. Omwoyo wa Mukama tuyita Katonda Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Nga tuyita oyo Omwoyo Omutukuvu Taata eyatusuubizibwa, yatugambira alitukabira Abba Father, alitusindira ewa Daddy. Tomukoowoola olunaku olwaleero kubanga ffe tetulina kye tumanyi era tetulina kye tusobola. Naye gwe Katonda omulamu bw'otuula mu ffe, bw'onywerera mu ffe Omwoyo wa Mukama Taata osobola okusinda ewa Taata n'awulira okusaba kwaffe. Olunaku olwaleero tujja maaso go Mukama Taata nga tusooka okwebaza ku lw'ekirabo eky'obulamu. Weebale ggwe omusumba omulungi Taata. Weebale ggwe asumbye endiga zo obutazireka kukyama. Taata Kabaka wa bakabaka ne wetubeera mu ndwadde otuwonya. Ne wetubeera abasibe Mukama Taata otutaasa n'otuggyayo. Weebale olw'omukwano ogwo omungi gw'oyina. Weebale olw'okwagala kw'oyina gye tuli. Weebale olw'obugabirizi bw'otutaddeko ayi Kitange. Oli Katonda agamba kibe ne kibe. Oli Katonda asuubiza n'otuukiriza. Weebale omutukuvu w'abatukuvu, weebale omusumba omulungi. Era tujja maaso go nga tukwebaza ku lw'abasingoozi Mukama Taata. Nkwebaza ku lw'abo bwa Mukama Taata Kabaka wa bakabaka abo bonna Mukama Taata abakyala n'abaami Mukama Taata abali mu basingo Mukama abanoonya ababadde babulwa Mukama Taata naye tukwebaza nti ogenda bawa. Nkwebaza omusumba omulungi Mukama Taata ku lw'abafumbo Mukama. Kwebaza ku lw'abo abali mu kawundo kakubye eddensa Mukama Taata nti ogenda kukolawo enjawulo Mukama. Kwebaza ku lw'abo abatalina mirimu abaami n'abakyala Mukama Taata nti ogenda leetawo emirimu. Kwebaza ku lw'ezzadde lyaffe Mukama Taata nti ogenda libeererawo mukwano. Kwebaza Mukama Taata Kabaka wa bakabaka ku lwabo Mukama Taata Kabaka wa bakabaka babadde banoonya abaana nti bagenda kufuna abaana. Tukwebaza Mukama Taata Kabaka wa bakabaka nti ku lwabo ababadde bafeesa nti olwaleero bagenda kusitula nate era. Taata tukwebaza kubanga oli Katonda agamba kibe ne kiba. Togambangako nedda nedda togambangako nti ye nekigaana Mukama Taata. Gwe bw'ogamba nti ye tewali agamba nedda. Oli Katonda ow'ebiro n'ebiseera atalemererwangako mbeera. Tukwebaza mukwano gwange gwe agabirira ekyokulya ekyokunywa ekyokwambala. Tukwebaza mukwano gwange gwe atukuumidde mu mawanga gye tuli akuumye abali e Uganda akuumye buli omu waali Mukama Taata. Weebale olw'obukuumi obungi bw'otutaddeko Mukama Taata Kabaka Kabaka totuwaddeeyo mu babi totuwaddeeyo Mukama Taata mu batuteeze totuwaddeeyo olw'ekigambo kyo Mukama Taata tukwebaza tukwebaza mukwano gwange ssebo tubadde Mukama Taata Kabaka wa bakabaka nga tetukyalina bwesigwe mu ggwe nga twawanika dda twabivaako Mukama Taata naye olwaleero tukomyewo gy'oli nga bwe watugamba n'ogamba nti ekibi kyaffe n'ekinaaba nga kitwakadde nga bbandera emyufu onootunaaza n'otutukuza Mukama Taata mu kaseera kano tujja gy'oli ayi Kitange nga tusaba Mukama Taata okubeera omwoyo wa Mukama Taata nga tujja mu maaso go tusaba otusaasire wonna we tutambudde obubi Mukama Taata tutambulira mu kwemulugunya mu busungu mu bujja mu bukyayi Mukama Taata mukwano gwange owulira nga wenenya eri Mukama wonna wobadde otambula obubi mugambe Taata olwaleero tukomyewo gy'oli tusaba otusaasire mukwano gwange tunaaze n'omusaayi gwo ku lw'omukyala oyo yakoowoola Mukama Taata naaza ku lwange mukwano gwange nange siri mutuukirivu wagamba aligamba nti mutukuvu mutuukirivu Mukama Taata Kabaka wa bakabaka aliba alimbye Taata okulimba maaso ge era kiba kibi Mukama nange kyova olaba nkugamba tusaasire saasira ku lw'abasingozi saasira ku lw'abafumbo Mukama Taata abanonyezanga n'emirimu ne bawulira nga bekyayi abawulidde ng'obusungu obukyayi obujja obulyolyomi Taata nga tetukyabuguma tunyogoga Mukama Taata tetukyayokya wange tewagamba nti nambuguma sibuguma nyogoga nyo sinyogoga ntaata oli tusesema tukwegayirira olunaku olwaleero mukwano gwange totuganya totusesema mukwano gwange tunyweze mukwokya nga n'omubi ne bwatulengerera eri adduka kikumi mukwano yegwe Katonda asobola ffe tetusobola Mukama tuyita malayika yo Mukama taata etuule mu ffe erumiriza ekibi nga bwe tukola ekibi nga malayika atulumiriza ayi Yesu tuyambe tuleme nga tutambulira mu bukyamu totuganya kwesittala ku jjinja mukwano gwange taata ku lw'obuweereza tukuyita Mukama saasira we tutambudde obubi ku lw'eggwanga Mukama taata emyoyo gifugiramu Mukama taata taata obufumbo tebukyali mu fayida kati ate nga wakugerageranya ku kkanisa taata kitegeeza bwa mugaso gy'oli taata tulabanga ku lubereberye wabumba n'obumba omwami n'ogamba nedda tamala yetagako omukyala ne taata kabaka bakabaka tulabanga wazikiriza Sodomu lwa bwenzi Mukama taata mukyala ku mukyala mwami ku mwami n'ebizeemu tete tukwegayirira saasira eggwanga lyaffe saasira ensi yaffe Mukama taata saasira ensi yonna Mukama emyoyo gy'okuba nga gyagala na mwami ku mwami mukyala ku mukyala Mukama taata ate nga bagamba nti omukyala alina okuba n'omwami Mukama taata tukwegayirira yamba taasa obufumbo bugwawo. Abafumbiddwa Mukama taata buli saawa baba mu divorce. Nyweza, saasira. Yesu saasira. Yegwe essuubi lyaffe Mukama, yegwe maanyi gaffe, yegwe lujegere lwaffe, tusaasire otugyeyo mu kibi. Saasira ku lw'ensi yaffe Mukama, saasira ku lw'eggwanga lyaffe Mukama, saasira ku lw'ensi yonna Mukama. Erinnya lyo livumaganyizibwa, naye totuganya Mukama. Tunaze n'omusaayi gwo Mukama taata kabaka wabakabaka ku lw'abaana baffe. Saasira Katonda omulamu, saasira ggwe Katonda akola ebyekisa Mukama. Wonna webatambudde obubi, naaza n'omusaayi gwo. Tutagimusa Mukama taata kabaka wabakabaka, wonna we tubadde tutambula obubi, ayi kitange, tunaze n'omusaayi gwo. Olunaku olwaleero omusaayi gwo leka gufukumuke, gutunazeeko ekibi kyonna ekibadde kizigamize buffe Mukama taata, ekibadde kyekwese muffe. Ayi Katonda omulamu, ggwe otwala obufuzi, abadde ekibi ggwe oba otuulawo. Weebale Yesu, webale kabaka wabakabaka, webale omusumba omulungi. Mu kaseera kano tata tujja mu maaso go nga tukwebaza, kubanga gw'osaasira n'osonyiwa. Tewandibadde watusonyiwa Mukama taata. Olaba Mukama taata, watugamba nti nno atasonyiwa naawe kitaffe ali mu ggulu talimusonyiwa. Taata tusaasire naffe tusonyiwa buli kisa kinomu abadde yatusobya mu maaso go Mukama taata kabaka wabakabaka. Twenenya gyali naawe, naye naye Mukama taata atusonyiwe naffe tumusonyiwe mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Webale omusumba omulungi, webale kabaka wabakabaka. Era tukwebaza kubanga wetukuyita owulira, wetukwenenyeza osonyiwa. Mukwano yegwe mukwano wekka Yesu. Abaana b'abantu tulemererwa okusonyiwa, naye ate gwe osonyiwa. Webale, webale Katonda omulamu. Taata, mu kaseera kano tujja mu maaso g'omukwano gwange nga tuyimusa Mukama taata ensonga zaffe ez'amaanyi ezitwesa olunaku olwaleero. Nsooka okuyimusa abasinga bonna we bali Mukama taata kabaka bakabaka, omwami n'omukyala. Nenyimusa Mukama taata kabaka wa bakabaka, abafumbo Mukama taata bonna we bali. Omwoyo wa Mukama taata tambula olwaleero Mukama taata. Abali mu kawundo kakubye eddinisa, taata tulindiridde ggwe Mukama taata. Buli omu muyimusa mu maaso go olw'ensonga ze zonna zonna zagenda oleeta mu maaso go Mukama Katonda omulamu. Ensonga esooka Mukama taata kabaka bakabaka, abasinguzi Mukama taata tebalaba abaami be bafuna, abakyala be bafuna baba Mukama taata si be babatuufu, babeera mu kwebojja kukola tutya Mukama taata kabaka wabakabaka. Naye gwe Mukama taata eyakola buli omu n'olubirizi lwe. Kati taata kabaka wabakabaka, buli lubirizi lwa buli muntu gye lubadde lwakwatibwa, olunaku olwaleero leka luveeyo n'amaanyi go mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Yimirira ku lw'omukyala oyo singo n'omwami oyo singo Mukama taata, leetawo connection yonna gye babadde bakwatirwa, embirizi zaabwe gye zaali, olwaleero zivaayo mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Ezo zonna backfire Mukama taata ezikomawo Mukama taata, nga tumaze okufuna obujulizi bwaffe, tumaze okukwata ku baami baffe, tumaze okukwata ku bakyala baffe, ne webawo Mukama taata ebitulemesa, ayi Katonda omulamu, olwaleero bikome mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Leetawo connection ejjudde Mukama taata, leetawo obumu, leetawo okusumulula Mukama taata ebyandikutte basingozi Mukama taata ne biremesa embaga zaabwe, ne biremesa obufumbo bwabwe obutukuza, ne biremesa Mukama taata okuzaala. Olwaleero Mukama taata kabaka bakabaka, tubigaana n'erinnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Tuyita Mukama taata kabaka bakabaka obufumbo bw'abasingozi okutereera, okubeera obw'amaanyi n'okuweesa ekitiibwa kyo mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Taata nnyimusa Mukama taata kabaka wa bakabaka abo bonna abali mu kawundo kakubya eddinsa Mukama taata, nga baagala okutukuza obufumbo obwo Mukama taata kabaka bakabaka, nga abaami abamu tebalina mirimu, abakyala abamu banoonya mirimu, abamu baavaayo mu nsi zaabwe ne bajja mu mawanga naye nga bali ku zi woofiisi Mukama taata kabaka wa bakabaka, banoonya ssente, buli kimu kigaanye. Mukama taata, ggulawo oluggi olubadde lwaggalwa omubi sitaani, buli omu gy'abadde yaggalirwa Mukama Katonda omulamu, olwaleero tuveeyo mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Taata nnyimusa mukwano gwange kabaka wa bakabaka abali mu bufumbo naye nga obufumbo buyuuga, bwagala kudda eno budda eno, leero waliwo jangu kino kyagundi, kino kyagundi. Mukama taata saasira, teesa omuti omuyaga ogwo gwonna ogubadde gubinuse Mukama taata ku lwabo abafumbo Mukama taata abanoonya omwana Mukama, ku lw'omukyala Pauline Mukama taata, mu mwaka guno tulindiridde obujulizi obuva gy'oli eri Pauline wamu n'omukyala ali eyo anoonya omwana Mukama taata abadde abuze. Leero ye ansa yaffe mu mwaka guno 2022 nga we guli nti gwa ddabo ddabo. Mukama taata, leeta ddabo ddabo ku lwabo abantu abatabadde tebazaala. Mukama, ndabyeko obujulizi ng'ozaaza n'ow'ekinaana, ng'ozaaza n'ow'enkaaga, ng'ozaaza n'ow'emeka, ne Pauline tannatuusaayo, bangi nga tebannatuukayo Mukama taata, nga bayayaana okufuna abaana. Yimirira ku luuyi lwabwe, gula nabaana ezibadde zaggalwa mu bisitaani. Ayi Katonda wange, nkwetaaga, yegwe Katonda asobola. Ayi kitange, osobola okuggyayo omukyala olwo gy'abadde ali, osobola okuggyayo omwami oyo Mukama taata. Ebyo bye bagamba Mukama taata, amagi gali wala Mukama taata, gobugasembeza. Taata, teri kikulema. Nze nakulabako ng'ozaaza kaana Mukama taata kabaka wa bakabaka, ozaaza omugumba n'azaala, owazaaza jjajjaffe Saala yennyini taata. Ku lw'okukkiriza kwaffe Mukama Taata Kabaka Abakabaka, tukkiriza nti buli mukyala abadde tazaala agenda kuzaala mu linnya lya Yesu Kristo, buli mwami abadde tazaala agenda zaala mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Taata, tuyimuse ezzadde lyaffe eri abo Mukama Taata abamaze okuzaala. Mukama Taata Kabaka w'Abakabaka, genda otwale obufuzi, obukuumi gye bali Mukama Taata, obugabiriza omwoyo w'amagezi Mukama Taata, obawe amagezi ge wawa Sulemaani Mukama Taata eri abaana baffe. Taata, leka bakuweesa ekitiibwa, leka bakutegeere Mukama Taata, bagonde mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Era nyimusa omukyalo oyo Mukama Taata abadde azaala ng'afiisa, abadde aziika Mukama Taata ng'azisa amalalo gawera Mukama Taata, ku mulundi guno gwokka Mukama Taata Kabaka w'Abakabaka musanyuse, ate bw'oggulawo nabanaye Mukama Taata Kabaka w'Abakabaka taddamu okuggalwawo mu bisitaani, leka azaale paka nga ggwe omugambye nti nedda kimala, mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Nyimusa abo bonna Mukama Taata Kabaka w'Abakabaka abali mu theatre essaawa eno Mukama Taata nga babagambye bagenda kuzaala naye nga omu baagala mwawula. Taata, tugaana okufiisa, tugaana omwoyo w'okufa Mukama Taata, ku lw'abaana nkuyita, ku lw'omuzadde nkuyita Mukama Taata, toganya muntu yenna kufa olwaleero Mukama Taata Kabaka w'Abakabaka. Ebyo byonna abadde bagenda mu push Mukama Taata ng'ekisa kibuze, Taata genda mu ssaawa eno bazaazise Mukama Taata. Ku lw'abafumbo abo Mukama Taata ng'omu mulwadde Mukama Taata nga waliwo ayagala okwawukana okuleka munne Mukama Taata, nedda ekyo tukigaana Taata, omufu takusinza. Yimirira mukwano Taata ku lw'obufumbo, nyweza nyweza mukwano gwange, byonna ebirabo ebirina okuba mu bufumbo Mukama Taata leka tubibale mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Tunyweze, tunywereze mu bufumbo obutukuvu Mukama Taata, tunyweze Mukama Taata, nyweza abakyala bafumbirwe, abaami bafumbirwe, ate obufumbo bunywere bukuweesa ekitiibwa mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Webale Yesu, webale Kabaka w'Abakaba. Taata, nyimusa buli ggwanga lyaffe Mukama Taata, tuleeta maaso go Mukama Taata, jangu otwale obufuzi mu ggwanga lyaffe Mukama Taata, leka twabemu obufumbo obutukuvu, leka twabemu ebikuweesa ekitiibwa, abakulembeze Mukama Taata, ku lw'abaweereza ba Mukama Mukama Taata Kabaka w'Abakabaka, nyweza obufumbo obuyuuga, ku lw'abasinza abatendereza Mukama Taata, abasumba abeegayirizi Mukama Taata Kabaka w'Abakabaka, wonna we babadde baagala okutendewalirwa okusuulawo Mukama Taata obufumbo bwabwe Mukama Taata, eyo kanisa Mukama leka bakuweereze mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Webale Yesu, webale Kabaka w'Abakabaka, twala obufuzi, twala amatendo. Muffe tetusobola, naye ate gwe Katonda osobola. Taata, tukwebaza nti wetukusaba owulira. Taata, ezo zonna bakafayo ezikomawo mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu, tuzikumako omuliro. Sitaani tolina buyinza ku mwana wa Katonda, era okuva n'olwaleero tweyambula ebijiini byo byobadde otusindikira eby'obutafumbirwa, emyoyo gy'abannabuzaana Mukama Taata, emikoto byonna olwaleero tubikumako omuliro Mukama Taata, emizimu egisituka Mukama Taata, ginaalongo gyani gyonna gyonna Mukama Taata nga gikwata obufumbo, gikwata n'abaana olwaleero Mukama Taata Kabaka w'Abakabaka tugikumako omuliro, tuyita omuliro gwa Yesu siru Yesu yakyayo kyayo kyayo kuba yeggwe Katonda muliro. Taata wagamba eguba gwaka ate oba okyayagala ki Taata, buli kisimbe sitaani teyasimba muffe Taata olwaleero tukisimbula, ekitasimbibwa bwakabaka bwa Katonda olwaleero tukisimbula n'amaanyi go mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Webale Yesu, webale Kabaka wa bakabaka, webale omusumba omulungi nti otulwanidde ezo zonna bakafaya tuziteeka wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu. Tuyita malayika Mikayiri okutematema enjuki ez'eggulu Mukama Taata okujja okusamulula tabulula enkwaso z'omubi zonna zonna z'abadde yatuteekamu mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Pulaani z'omubi zonna zonna eziteesebwa Mukama Taata eziremesa obufumbo, ezaagala okuyuuza obufumbo, okusuula amaka mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tuzikumako omuliro. Webale Yesu, Webale omutukuvu w'abatukuvu, webale omusumba omulungi. Taata, twewonga wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu. Essala yaffe tugikweka wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu. Tuyita omuliro gw'eggulu okugyetooloola Mukama Taata Kabaka w'abakabaka, eyitewo etuuke gy'oli mu linnya lya Yesu, ogisiime saddaaka yaffe ey'olwaleero ey'abasingo n'abafumbo mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Webale Yesu, webale Kabaka w'abakabaka, webale nti okola mu linnya lya Yesu Kristo. Yeggwe Katonda, ddamu ansaze bwe tuba tetulina ansaze, fuga nga tuvaawo, lungamya mu linnya lya Yesu Kristo. Abaana baffe tubawonga wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu, eggwanga lyaffe, abaweereza ba Mukama bonna Mukama n'obufumbo, basingoozi bonna tubawenga wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu. Webale Yesu, webale Kabaka w'abakatokeka wansi w'empuku y'omuliro mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe, amina era amina. Taata, tugamba tujja nga gy'oli tusabe nga betusinti. Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lye litukuzibwe, obwakabaka bwe bujje, ebyaga bikolebwe mu nsi nga bikolebwa mu ggulu. Tuwe emmere yaffe eya leero, tusonyiwe okwonoona kwaffe naffe tusonyiwa abatono, tutwala mukema naye tutokola eri omubi, kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa byonna bibyo emirembe n'emirembe, amiina. Ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Katonda n'okusa ekimu eky'Omwoyo Omutuukirivu bibeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe egitaggwawo, amiina. Ekisa kyo kitambule nga kiwonya abalwadde bonna, ekisa kyo kitambule nga kizaaza abagumba, ekisa kyo kitambule nga kizaaza abali mu labour ward mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe, amiina. Haleluya. Twebaza Mukama ku lw'akaseera kano. Abooluganda, mbaagaliza olunaku olulungi, mwebale kuyimirira wamu nange. Mbaagala nnyo naye nga Yesu Kristo y'asinga okutwagala. Shalom, shalom, shalom. Empologoma ya Yuda fuga Yesu tata fuga Jesus reign. Jesus reign.